gamba mbalayirira abaana bamwe bagenda bata zire ensono honalebo bijijidde script yemu ngaba honalebo bijijidde ennaku ezo yagambye n'agamba era mwenna abanesimbyewo mujje mbawe engeri amagezi gye musobola okujjayo gundi zammwe muleme kunesimbako mbayambe kuba nze nnyina obbawulereza era nja bbawulereza kuba nze ndi muntu muyigirize nja kusigala nga mbayigiriza nga mbawolereza era nga mbalwanirira ffe tuliwo okusibwa bo be baliwo okutuwolereza era buli muntu alimu olwo olw'amateeka bonna babadde basaba obululu bonna babadde bajagamba era nze mbadde mbawolereza era nja bbawolereza baŋŋambye mbumbeerewo mbawolereze tabayo ffe tusibwa mumuwoza. These young men and women that were remanded by the court-martial have actually been denied the protection of the Constitution. Why? Because one, the court-martial which remanded them was said not to have had the powers, and therefore that makes their remand illegal. But quite a number have tried to apply to courts for bail, and two rulings of the High Court have been significant, to the effect that the court says we cannot grant bail to a person who has no file before us. No, not that. The High Court says we cannot grant you bail if you have no file pending, you have no criminal case pending before us. What that leaves is that these young people are going to remain in prison for as long as the police or the UPDF have not submitted their case files to the police and therefore transmitted to the DPP and arraigned formally. Again, what this means is that these people will never have any recourse anywhere because they cannot go to court to say my rights in prison have been violated. And just as a reminder, the decision of the Supreme Court was rendered on 31st of January this year. So you're coming to 10 months of jailing without the protection of courts of law. That information, I thought that... Kuffe kwe bazannyira ebyobufuzi mbw'olwatulumirirwa mbw'olwatuwolereza addeyo agamba abalonzi nti nze nnwana mubaleke mu makomera tujja bejjirayo. Amin yasanga abantu Obote be yasiba, Amin ye yabata. Amin bwe byamutabukako n'abaako basiba, Obote alina be yata nga Amin abasibye. Abaana baffe ffe tujja bejjira mu kkomera nga tututte buyinza. Tukooyo basaba okuta abaana baffe be mukwata mu bakwate, be mulina mu batereke. Ffe tutwale obuyinza tubeesumululire. Okimanyi nti Amin yasanga kyabazinga mu kkomera. Okimanyi nti Amin agenda okukwata entebe nga kyabazinga wa Busoga ali mu kkomera. Ruzira myaka 5. Kati kuffe kwe bazannyira ebyobufuzi ife fe experiment fe bakulyako nkugambye ndudde nga nkibagamba abantu bonna ab'amateeka mu NUP abasinga obungi naddala abakadde abasookawo bakolagana ne Kiryowa Kiwanuka Karugire aba abantu babiri be bafuga kooti n'amateeka mu ggwanga Uganda. Karugire ne Kiryowa Kiwanuka tebateŋŋana. Kati mukwano gwabwe namba 1 ye Sseggona Mpuuga gurupu eyo yonna abaana baffe babakolerako bya bufuzi.
kati ekya Bailo n'okuta abaana baffe tegakyali mawulire si kye twagala kati twagala buyinza ffe tubate history repeats itself nga